Yes, okay, tugenda maaso atenete. Etandikiddewo Kyotera Film Productions. Entandikwa film egenda maaso mpolampola. Nate nga bulijjo okuva MUTTUMBI Productions. Eno tugitandise. So nga batugambye egenda mu MK Majestic Plaza. Efilimu yetase bagiyita Akaalo Manyama. Akaalo Manyama. Efilimu eno ya Duncan kataala. Era nga mwesige Alex ye locations manager. Etandika butandisi Duncan kataala director wayo Mbabazi Charity Kyamuhendo Angel. Era Duncan kataala yakuwadikira sinema eno nagambye tusangwa naffe aba Gordon phone repair era nga basangwa Kyotera Liberty Auto Spares bano basangwa Nabugabo ekyatandika emisambo agitandisa okwetawula buli wamu mutusonyiwa olw'ensobi abagwira ze bakoze. Ono yatandika okuleka ndi omukongozi w'ekigwa tekyalo kyaffe agenda maaso n'okuleka ndi mugatte emikono gyammwe yeegayirira wamu n'okuleka ndi asaba omusamba gube nga gubakwatibwa bo ekisa ate mbakwatibwa ekisa abantu ne bayingira okumuvuma bwe bati omusamba guli mu kuyomba oluyomba okuva kati ne gutandika okulabula obudde buggwayo bwe munaaba temufunye bantu abo bonna nammwe bennyini ngenda bayonka ate guli omusamba munyunyusi kati laba ekikumi laba ekikumi firimu etami firimu etabuse muyinza obaamu amagwamu naye oba okyagawulira empaali oba okanyugaza mukumulaba etabbu situka naawe obadde ki ebadde ki kakati tetulina okukola kweyawula abamu tulina tayiza batayize abende mukwate nabeeri mukwate eri naffe abagoba wakati gwe wakati tulina batayiza babagoba amajambiya bukumbi lengera kati byakuyiriba buyiribi buli omadduka buddusi vaayo naawe ovaayo wavaayo vaayo badduka bakoowa awo mutegedde nti emisambo gye tulimu twayogera bya misambo obadde ki naawe nabagaye tusooke bannange tusabe okuyingira ekyalo mwaganye gino gye n'emisinde mwe mugireese ate saawa eno okuwumula tekyetaagisa buli wawummula abagoba ab'amafumu baba bajja baagala kuwummula basi musambwa gumesonga musambwa yiko tayari mudduka mudduka gwe laba ekigudde ku nsiko kuno laba ekigudde wano endulu yeriwo walala walala wowe wowe wawe yaye embeera yino embeera yiyo yanduluzo kakati embeera eriwo yandulu kataala musajja muzibu nnyo bulijjo laavu gyalina nokanoda kwakanira ku mafene takyamujjukira nje tugende obwana nabo bulinga obwamize firimbi lwakalekaana bulekaana kakano babafubutula wagenda wayita essaawa emu nambirira essaawa namba mudduka obedda essaawa namba babagoba oli yabagambye tewabawo n'omu avaawo balina essaawa emu kati buli gwe bakwatako ogenda okwetegereza emisambo gyakuno nekayalaisa okuza amanyama gatandisa ovaayo oyinza okubwebuuza oba ekyalo bava ku kyo kituuma erinnya eryo omala galabako amanyama
alengedde ku manyama Duncan tannagalaba misinde hajijijijijiji hajijijijiji wa okuwummula si kubi naye ng'otuuse naggobya akakumbi naye baasi amulina kataala bamunywezezza kataala bamuyina kataala giwunye laba owedda bayamba baneebana mwere banange esajja ne linyweza endulu tekyayatuka ono apapa kumbe wa tannalaba ono ya leka gwe vaayo kale ba ono namutaasa baasi kyeyagaliza muno leka nange nsoke ono yanyiga bulago oli nanyiga wano mugiya box namunyiga kino kyebaita ddabo sunda okutulugunya okw'emirundi ebiri oli yagwa mu ddooka oli omulala n'agwa mu bibala anyiga biri gasiya obwo obulumi buba bungi nnyo bannange ebintu bino bisoose ne biba nga bikambwe nnyo ddala kiki ntugende tukole tutya ntuzzeeko batta amanya yakoze batya bakoze bati bakoze amanyama gagano gavuddeyo kiri ekyalo kyakaata emisamba n'emizimu egyafedda giri wano wulire kivundu kiwuma nga takisi ekivundu kiwuma nga takisi ekyalo kitandise okukyuma yalese banne eyafiiriddwa takyatunula ng'omufiirwa atunula ng'omulajanyi kava tezikyakola misinde gye giyamba kati ne bakulukuta ne kaata awulirako oyo okudduka bamuyiriza nanoonya kava kataala engeri gyali mu kiro 3.5 awo buli wamu ajaawo kati kataala yeekweka kuba akabengo kamuluma omusajja yamulabye lwakuba yatunga wafu ate amulabye kataala emisinde gye yatwala nena mumulimba aleeta gwe entumbwe twala era kataala yasibira wano ozanya n'okuzanya akabugumu kamubuganye akabugumu kamubuganye bannange muleka nammwe kumala gangwira enduru naye ngebakoze bulala kiki mama kataala naye bambija wagamba oyina judo bayo namwe bamunzika munzika eyo temundeka yiriba yali ku kyalo ne bano ne basooka babanga abapakinze kufuta gwe muze muzannyo mulemeddwa omusamba gutandise gwabagamba nayo bennyini gujja batuga singa banaalwawo era kyovula bayiganga ebasobola banyweze banyweza naye asajja nga badduse bulala emisamba naye yennyini gitandise okubeetugira bana obudde nga bugenda ono ali mu kwegayirira kuva misana yeegayirira mujje bano batuwendulira jangu omwana w'ekibuga ajja nejambiya bano batuyimbulira bano omulabi musajja omukulu
katukusalenga embuzi tomukiriza okupapala Tereza teka idokoli wakati wetusala ono omusamba guba tegukyadda soka bamuyisaamu mujolo saawe otamu kutuleetera misambo ano simanyi oyala kutusaddaaka katusaddaaka eyo gwe mutumanyera wa ugezigezi gwatwawabirewo emisamba gwogigamba eddalu likulinga eddalu kale ogenda owulira omusambwa guseka waliwo kola ekintu ng'olowooza weetaasa kumbe oli mu kwekolera ttima oyinza okwekolera ettima nga tomanyi efirimu banange omugenzi yagenda simu mativu teyamatira ngenda ye tebannawummula kuva misana bali mu ndigitonje bayita embirigo nyabaletedde mu mmotoka nkwatako ku mutima kikyate emmotoka wenagipaaka mukana embirigo efuuse embirigo kikyate sirabangako twakiguta ebintu bise bitukuba babano nange bowe egenda maaso nagambye okuva mbanaffe aba Kyotera film production era okubegattako okuba ku namba ya simu eyo eri ku sikudiniyo awumudde watuuse bambi nkulaba watuuse stupid kalabe gasi omwere basi soka jangu mutuletedde ebizibu musambwa gwoli wano gwanyize omusambwa okumale gwanyize abatuuze batandise kumanga bantu kati omusajja akujja mwedda okuli akugayanga kaloti abatuuze batandise ofuuka ekirala kyebabadde tebali olengera kyobalaba ebyalo ebimu obigendako ogenderera abeenu balya bano bagenda otuuka ogenda okwetegereza mutakyalimu wadde obulamu wamanyi ono oyawedde edda yonkedde buyonsa abantu bakuna asi balengera omuyonsa omulala ne bazzaako laba kava leka kati newe bansiri bwekuonako olaba nga alumbiddwa ekizibu ali mu kava ye mwana mulenzi Sebyala Kene Sebyala omukazi atayasankwa akabazi kalina ako kayabya omutwe Sebyala siruwalira walege akabazi okaletedde ani akabazi okaletedde ani tunolira laba okutagala mu nsiko laba okutagala anoonya basi abadde twagazaki waki mutulemera waki mutufukide ekyayi tufukide ekyambika gwe nonge jangu njole omusambo n'oguyola Duncan wannange ngaayiyo obulamu banne bali eri baweekera Duncan yagudde ne kutuzira ba Duncan waawe maama nenda mwe mulekananya ate nga mujja gyendi munsobera mulekane nga muddako ewalala Duncan twa ku mazzi naawe
Masi ngajoli wakwe. Filimu egenda maaso. Nuro, oyagala nywa. Abaga balombe. Filimu egenda maaso. Labe tabbo. Lengere tabbo. Ha. Enkeera Katonda na yayamba ne bukya aba bebase amanyama gagano amanyama gagano abadde ki baye bakamu katono Duncan muddusi nenge ekitone ekyo alitalina we yali akyolesezza ekyemisinde kale no kimuyambye essaawa eno. Filimu egenda maaso. Keni tatandise fujjo. Ani gwe okojowera? Okojowera. Wawe. Ani gwe oyira susu. Abantu babadde kuba kati bonna babadde batuga. Alo abakulu babano bayingidde waba. Olina atema. Balinga abalina ekizibu mu nkizi. Bannange entambula y'abampembe bano muleke namwate kugira mutyo. Ennyonta ekuluma n'onywa ebizza ebyo. Onywa. Tuyambe Mukama, otujje mu kibira kino. Mukama. Kataala mukafiri. Nere yajukira Katonda. Munange Katonda yange saategera sandize. Munange Katonda go watulese olusi mulimu ebintu ebimu Katonda akuvaamu. Nagaka omanyosa bakatonda akuyambe. Nezireeta manyama. Katonda waya kuvaamu dda. Ekyalo kyeno. Gwe makubuya gwe ekyalo kyeno kizukusa abafu bonna abafedda n'ateega maaku n'atema gwe. Filimu egenda mu maaso. Filimu egenda maaso. Abakazi beno bayiga. Balina sabawa. Bw'oba tonatta muntu omanyi owedde. Bw'oba tonatta muntu omanyi owedde. Emisamba minyivu nnyo mpaka abantu bano abavudde laba ono. Ayayo yamuyala ayagala kulyani aseke nyini awo ngenda gwe buno makubuya alina akavuvuvu akakufuuyira bw'ati ozirikirawo ate ono muwuusi banange entambula yokka atambulanga yeerabirwa atambulanga yeerabirwa nenaawo gwe omuniga wuno ono munakibuga ayinabwe ngumi yakubira omuseze ngumi ajja kukitegeera
Bwanga osajjana Musewunde yakuba endulu yango nyambe nawe kikubira akakumbi leka nyweza akanyagala akakubira hati nkakuba ng'empunu yamukuba enkumbi ng'empunu bane empunu efa bubi ebintu si birungi Duncan terera ntumulina ono ye sajja bayina ebyokulwanyisa kukwata bayina empenduzo ewendula mutima saka ogumireko n'abinula namu abinula akameme gwe naawe vaayo wakabinula obinula oli kuki emisambwa gyazuukuse tegikyaliko saidi makubu yateye tandikire waawulira buli waaweweeta masavu meereere masavu wulira ebifiwulira efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso ndagambye ekituusa kwa naffe aba Liberty Auto Spares basangibwa Nabugabo wali ku Shamba Complex gwe ono alinga akuŋŋaanya ennyama olira tumbwe yamanyi ku muntu waawe alina okulya ennyama entokose kuba abantu buli omu entumbwe tumbwe neba yakulya nkalirire sooka endaba ekkundi lino omusiru yalindyako luli uli bannange ekkundi bwe bagamba ndi ensi erimu ekyeneena baba baalaba ekyo bwe bagamba ndi ensi erimu ekyeneena ne bannyini kyalo batandise okukaaba emisamba bonna gyabatabukira gwe kataala Duncan gwe siriwalira kwani Duncan ate otema abantu Duncan emisamba gitandise okwerwanako omukozi w'ebikolobero wuuno Katonda watunde buli wayogera nno Katonda ebizibu bijja buzzi oba Katonda yamulyaza amaanyi ki agenda okulira abalaja n'abalala agenda okulira okulajana naye baana mmwe mwaganye mwe mutwetedde ebizibu temwagala kusaba ogenda owulira temuleka eyo si mmotoka tetubanga tuliraanye okumpi ekkubo bawulidde ekkubo mwangwe bawulidde eddoboozi ly'emmotoka ne bamanya tebali wala nnyo n'ekkubo kye balina okukola kwe kudduka oba ku kkubo banayambibwa kubanga lero banaasula mu kibira bayinza obutakeesa ono naye agwa bulala bannaffe nga badduka bagezeeku kuleka ne banoonya ekkubo bawulidde emmotoka baasi ne bagwa ku kolanse
Otunabulwe tutwala tunasula mukuba afadhali. Mukuba wana abasezi baliwe bataliira. Mukuba abasezi we bataliira wali. Bayimiriza boda. Boda ogenda okweregereza omusajja ono yaleese abawala. Okuva ku stage tutwale ku stage emotoka yatussa tuyambe ebibuzo tetulina bingi. Tuli watu waweeka n'abawala basatu era tuli basatu size ye musinze munene nnyo. Vugoba vuga piki temuli muliro obajiya naawe otusobedde vaawan. Kataala yakoyedda. Kale bannaffe kyebakola kwe kulekaani balinnya boda eno ebajje wano. Owa boda ng'awoza mwabadde muzze kuziika bwe mwaziise bigenzo bitya. Boda nga yeeyongerayo mu ngeri eyo ng'ebataasa ekibambulira baabano. Nkera kumachanse ne musaba ankulembere mu mirimu gyange buli nkyekwatako n'akiwa omukisa. Tobuuza kyendi blessing, it's God is blessing, the almighty blessing. Mpangudde lwa kisanje blessing, it's God is blessing, the almighty blessing. Mukwano gwange gumira ku Katonda va ku bigambo bimamwamwa boogera bingi olumu ne bageyengula bafeeko bakujja ku mulamwa. Nyiikira sala na mu buli kyokola weesige Mukama Katonda wo buli kyokwatako kinaalabukisa. Tobuuza kyendi